sikalabanga ayi mwana watu tujja kakutuusaako akati akagamba oyo omusajja muti omusajja muti atuli basajja katwalanga kawala kange kansenyusa kitufu kansenyusa leti kamunyite kankubira nga kona ku simu amazima ati ne oluyimba lwako nalo promoting wewaawo ne kantya mukuru tamari kagamba kakali kankubira ekirala bomu kuba ezo bites zange tuzita bites nabagamba ki ti park yatundibwa yes aina document zokka mu Uganda asobola okusala woba baba wa sente oba tebabawandiwo oli omu omu omuntu omu yankubidde esimu ndoza president yeyamutumye to find out ekituufu ekiri kupanga ekadde kiriwa singa okakubye kaali baddewo nali ndabika bubi nnyo yes nembaga nti paaka enkadde baagitunda tebaatunda paaka nkadde batunda ebweru waayo omusajja omuyindi yajja wano investo ne bamubuulira nti bwoba oyagala okwogera n'abaawutoda omusajja abamatiza ali okwo tamale birundi oyo omusajja nanoonye ewange manye abantu baali balowooza ti abasajja baawutoda abo basiro naye nga bagezi tebaalina baddiguli ne baali baagala omulimu gwabwe ate nga nze njagala nnyo omulimu gwabwe nze njagala nnyo omuntu ayiyiza ekintu kye nakyeteerawo baabalwanyisa abo abasajja baali bagambye katugende ekyaba natye bunyolo tukoleyo faamu nga abaana bano bonna abayaaya abali mu kibuga tubajjamu ne bagenda ne balima ne bafuna square miles 5 ebunyolo abawutoda kiseka yabakwata n'abasiba mu kkomera nti bayeekera batuyininga bayeekera amuteringiyo kati ettaka alya twalina omusajja nga muyita saalongo mitwalo nkaaga mitwalo nkaaga yali muserikale wa poliisi mu myaka gy'enkaaga n'agenda oba esente yazijja wa n'agenda gula emmotoka mugongo gwambwa bwabuyitanga mugongoezabeeranga mu biseera ebyo kagula emitwalo nkaaga kakati yali kye n'ava mu poliisi mu nkaaga mukaaga yali w'amaanyi nnyo okuba abanyolo bajja mugonde crisis n'abawa ekyabanaati kyabanaati kiri mu bunyolo tuyole abaana bano bonna abali mu kibuga tebatwale balime bafune sente utoda nga etaddeyo faamu eyina mane kuyola abaana bano kiseka yabakwata n'abasiba Samson n'aleeta kampuni bagiyita unato abba esente gundi yali amuzi n'omukazi kiseka yali alya ku kiseka yali mubbi nnyo naye kiseka yatuma omukazi wange nga bamuyita Victoria Mukasa saa 12 ezokumakya kiseka ng'atidde okufuluma mu nyumba omusawo mutendeke ng'omutadde ku bunkenke kiseka yali addayo okulya emmere ebuwe ekyemisana yakiranga ekyemisana Dwago n'aleeta emumotoka Dwago yali mu takisi nga tuli naye Dwago yali esikiseka kiki nalyoka agimusaako bwe mutoka za kiseka zezitagala naga nti ani ti Dwago yabadde anzise ne bamugamba nti omukazi bamuyita Victoria Musoke yali bamuziika na wali wazana nalaba jjo abaana be bakyaliyo de taata we yali Dokita Musoke kakati kiseka n'atumwa Victoria ti bangambye Dwago yabadde anzita naye omusajja asobola okwogera ne Dwago alyo tamale mirundi haji Moses Katongole hey. Owa Butoda ti naye ani amanyi Katongole owa Butoda ti mirundi bandi yawo kiro sanga munani nga bagobye nengende wakiseka wansi wali wali vice president banzi tira kini muka kupimu banzi nalima nchiseka kiseka tabe nanga kuwa mungasa mwusi iya tu dokita umurambi ya tujanja walide dokita kiseka ya tunda kwa bambala nga ite wafe waka nga amutunda Tanzania bambala umanyo bambala buwebwe nyanja bunu ubata ndimu umunyo kiseka ina piki piki ye umiaka jenkaga nga agenda nga ine ekigundi
ichiso Kiseka tabeeranga ko dokita w'amaanyi dokita Kiseka Emengo Kabaka n'amuwa minisita wa health kakati dokita Kiseka agenda mu nkaaga mu mukaaga bakubye Obwakabaka wisemani changes a full will never ayingidde ki olwayingidde ki ogundi UPC mu 1971 baalumba ewa Kiseka ne batta enteze bakuba ebintu byonna n'omwami w'egombole baali bamuyita Kasajja ne bamuttirawo Kiseka n'adduka Museveni nifomu ni Kiseka n'adduka n'agenda Kenya era mujjukira Museveni bweyaleeta wano mu 89 ti abantu balonde Kiseka yakoma kwero sito Secretary for Mobilization Kiseka yali dokita e Masaka ne baleeta omukatuliki mukatuliki n'akutuka omutima baali tebakimanyi baga mukubye empiso yabogera mu dirisa nga eri mutiitizi Kiseka never entered a Catholic church except once when Museveni sent him there to address a gathering after the death of Cardinal Nsubuga. Kyogamba nti omusajja yali mutiitizi nnyo bwatyo. Was a hated man. Kiseka baali bamukyawa. Museveni yabizira alina basente z'eruweero Museveni sidde. Kakati nkugamba nti mukata mu buntu obwo bwe njogera omusajja yajja omuyindi bw'atunulira Kampala n'ategeera nti ettaka erisigaddewo obunene liri mu bifo ebyo bibiri akatale k'ewa Kiseka omanyi lwakimaite ewa Kiseka olwokuba wali eddwaliro eddwaliro liri eno kale neriridapirizeze naye oluguudo abazungu bwe baali bapima oluguudo hayiwe bagipima ng'eva Nakivumu kisaawe yes. Neyita ku Bombo Road neyita ewa Kiseka flyover yes. Flyover kyogamba baali bazipima dda nnyo yes. Kati Kiseka abagamba ti nina abasajja abayisirayiri baagala bazimbe wano eddwaliro 20 short building twalifiirwa naye liri mu luguudo ne bamugaana kwe kuzimba waako Kiseka had got money okuzimba short building kalinaga abiri naye nga waliwo highway egenda okuyitawo yes era ne boogere ewaffe ku Lwentebe Road baali babaze highway ey'obote obote yali agenda kukola oluguudo nga lulwe ng'olwanu sikoleya nga luvansambya pakawa paka ntebe olupo wali ku ofiisi ye opaliamenti atama butemi yes design zizonna nze nzimanyi kati waki tibaalukola tebamuwabudde gundi gavumenti yegudde kakati omuyindi yajja ewange ekiro naŋŋamba baŋŋambye ng'osobola okwogera n'abawutoto nti naye njagala ku developinga paaka ŋŋenda kuzimba kalina 12 fulo ennyo ezisooka lockups maduuka abasuubuzi kakati nga eziddako parking you drive your car inside a lift otambulangako bweru waliwo ga lift agalina agali ku airport abazungu nga njiwoneka waggulu bwedda olweggulu n'ogiyamu kuba mu Kampala temukyali parking yes. Bwe nayogera n'abawutoda tebakitegeera nga walaba ng'ekizibu ennyo okubeerako abawutoda katongole n'agamba we're not interested in the Kampala fe twagala bo babuyitanga batya bwe tuva e Nakawa tukomaawo Nakawa emmotoka ezivudde emukono baasi ne ziyingira katongole did not want to spend a coin lwaki ate nga yina sente yali tayagala kiki yali mukopi bukopi abaali development baali sengooba vaisiwe ne twakola dda omuwanika ava mu famire y'abagundi bano basekalaala abasekalaala nti balina ku sente era omulimu gwe baali bamuwadde
kucha sende kalezi. Basekalala. Andi sekalala kumulembe kubote, yali chairman wa Bank of Uganda Board. Ngona omulimo kugwa kucha sende kalezi? Hey. Namuere ngiranga kucha kalezi. Nenga mugena ne muzochi vya ndala? Kazocha. Hii msajenga ino mutimu. Nga mitanga tu wakula, danga inechi moto kabwechiti. Kalezi wajocha. Nga ino mutimu kucha sende. Yes. Umulala. Ati bazi manya, bazi jamu. Kato mjindi ya wajie wangu, nejo kira nako. Hmm. Ni mbala wangatiba ina development. Katiba ina wingi ya wajaba fukuka. Hmm. Mjindi ya kato kukulashi, plani ni wajifurumia. Ya geno, ya paga? Ya, tuchita impulisifu, tuchita tia. Tuchita tuchita nti impulisifu kuneseba kina, yebidi mbira kumusefe. Yes. Impressive plan. Yes. You want to have a sense of your age? Yes, sir. Those are little. Doge, you are going to move you. Oh, my God. Ah, yeah. What do you want to say? You move your traffic. Come meet a Kalibala. Kalibala and Gabunya when you motor goes up. Chobola of a college is so gone by it. Kuba Kalibala over it. Nalibu taxi of Malapangachi. Deni, bado mutaki sifero botai. Chovula nzavantu wa nuko namba manjibili chenti shona. Yes. Kakati Kalibala, Kalibala ba mau mau, baba wanga pichi pichi nga bazi ba wabuwi. Mituwa laga, aluwa msaidia ba mita seru wo, ya kulia traffic. Wende baga amba, ye jinga akabinji akatalu umu. Hey. Seru wo wali msaidia muwambu wati munduka. Achari wo. Aliyo luwambulu niko kutu namba. Niko kajiri ya wumu. Kati selu wu. Ezo ba mauma wa baba pichipichi. Wazi gaba bugabi. Neti vachi alibanje na kuzina. Baba jaundoza pichipichi. Zili expensive. Yes. Eromu sajja. Yeli abuga fofo. Pichipichi. Aa. Pijoti. Pijoti wafa wa logo. Pijoti ze masaki. Yeli abude wafa yuka msajja mlogo. Yalita angamata kikinya agaji kakatu uke wafi saa muenda. Nengo msajia inama yembe kikafu kimoto. Kasa mwa ingila ngamufofo na hapa ate mikono. Kayofu kayo automatic. Ifada hawa lugu bali ye wafi. Sembewe. Chukuna mbukunda na mbu malau. O msajia afuka ngafofo wafi. Nga yewa imali jisi mbula. Nga kuata buati. Fofo gayofu gayoku bakambala paka kalishisha. Mukuru tabalize tozise seko. Mboyi. Na mwabaji tude mulu mtu ramutia. Amata kakenye tata wange mange yali wa bei. Gundi yoko mwinge nga kunyogwe bei bichi. Chitange nga wakatu nyo. Amata wakala bakake Kenya. Asa agala bako. Gaine vipande biyashira gana. Na ulianga wa nboge na tulinga amata ke Kenya. Agatafa. Agatafa. Kati gagatu kewa fesawa muenda. Niyoli homo sedja. Nga ye bajeja bebavu ge moto ka fofo fofo nga takwa taku takwa tako kagati waliwo wa polisi nga mwita chigozi ya musanga ye kwati demu nga bino bibakwata abamasimu na mugamba gwe lwaje vuge moto kanga tujikute kote ya muddam bako itakwa abula nga abaloko ku ya bude omuloko tayogera omuloko abaye sige bintu bi Chigozi omula wako. Omula lukwe baita chigozi. Samula wako. Chigozi yali mula li yali msekele wa polisi. Na mwija kebi sumuruzi vya fofu. Au. Ngakiri nati. Wakali gao. Wakali gao. Baita anga nyenu. Nyenu wakulu. Ngasiba akala yonyo. Aba genda kuruwe masaka. Te baita angenu kukwa gindi nati. Yes. Ya mwija kebe sumuruzo maiche ya dida. Andi pichi pichi ya jireka wawo. Chigozi. Ni ye ya mbule mkwe ibafu bayamba langampale nyebi. Awe njini? Awe njini. Era chigozi. Fabaja mkambala miaka jensambu. Yali musajja mulalu. Nenga baba ina waya. Eh? Abakazi ba mwitanga mama ya waya. Banange tuafirwa soseji. Mwija mwita kwa mkazi. Yewa kakati kayanja wajia mbulo kolewe. Kayanja akwatani chigozi. Chigozi mwagenamu sabiri. Awone. Amuja kusabuni amuja kuchi. Chigozi yafa. Yafa bufiate. Yafira mba kayanja abu.
Kayanja yali tamanyi kiri kuono chikozi nze nga nkimanyi. Kati tiwamuyamba. Chikozi nali nkimanyi. Kakati kye nkubuulira nti abatakisi tebaali bangu. Okuva edda nedda. Era ffe mu Baganda, okimanyi mu Baganda, omusajja wa avuga boda boda ffe tetumuloga. Atulwaki. Anti n'amayembe gavuga boda boda. Gavuga piki piki. Kitegeera. Amayembe gavuga piki piki. Kwe gatambulira. Kwe gatambulira. Era gwe bw'oba ng'oli mu nnyumba ogenda okule. Dulu vi. Dulu vi. Amayembe gajja omusajja ewaffe gamujja ekigali nga byadduse gagimuleeterako paka kanisito. Abasajja balina amaanyi ewaffe. Owekiki. Kati wamanyi abirina nze kyasigaddewo. Oli omu wekka bw'oti. Kyebadde nkugamba nti ffe mu Baganda tetuloga wa pikipiki. Owa pikipiki tetumuloga ne bwakwagalira omukazi mufu. Anti ffe kyetugamba ti welabeko nti emmotoka eweddewo naye bw'olaba emmotoka toyinza kulowooza nti waliwo omuntu. Munyumu, pichi pichi. Kwa wajibu wana. Ichifufu umira. Kachakubi wa pichi pichi masu. Chukula wa pichi pichi ya inoku wana ni gagos. Tulina omusaji wafe chia maani. Aine nyindo nene bulonji nyo. Yakola akabenja ndoza kachasinze wafe. Enjuchi ya muingi ya nyindo. Pichi pichi ni mfani yefura. Fati tuloka wa pichi pichi. Abaganda tituloka wa pichi pichi mufu. Wabada bada fete tumuloka. Ye ya fada. Alinze bulinzi kugenda mu ntaana. Kubana amayembe gadukira kuki? Ku pikipiki. Kakati. Omusajja omuyindi ajewange nga mugamba. Abautone. Tojja masofana. Bafeeko. Bafeeko. Naye nga awadde. Sebaana Kizito. Ensimbi. Ne Ssegane. N'aba Ssekanso. Ndowooza ne gundi yakyaliwo. Omusajja. Yari Gordon Mwesige mubimuza abimanyi if you ask Gordon Mwesige bamujja mu Ssekanso bali bagamba ayina oluganda ne first lady kati bali bagala okuba Ssekanso ne bamujjamu Ssegane sinali mumanyi was an ISO agent naye yafa Ssegane okumuteeka mu Ssekanso twamujja Jinja teyafa Ssegane ye yafa bwedda samu adeti kati Ssegane ne Ssebaana balya sente z'omuyindi. Omuyindi yakyaliyo. Anti omuyindi bwe bamala omuli ako sente. Ssebaana Kizito, nze president yali alwana ne Ssebaana Kizito. Omuyindi Museveni yalwanyisa Ssebaana Kizito okubwa mmeeya. Aleme kubuyitako. Aleme kubeera mmeeya. Museveni nnyi? Kyamulemerera ku bulemezi. Anti Museveni yalwanyisa Ssebaana Kizito aleme kubeera mmeeya. Kakati Ssebaana Kizito ng'agamba. Museveni yagamba nti ekibuga kikyafu. Ssebaana Kizito n'agamba nedda. Obukyafu obuli mu kibuga buleetebwa balaalo. Abajja n'omuziko n'amata enswera ezo zimulaba zikirungube siva musezi nakiwulira ekintu ekyo kakati Museveni akuba Ssebaana muziko kululewa muguni mukuwa mmeeya nze n'ebidandi netuwagira Ssebaana nemuleeta obuzibu kakati ye Museveni teyamanya nze lwaki nali mpagirani lwaki wali omuwagira Ssebaana anti mu Ssekanso nnamu emmotoka mutakisi. Yes. Bara kubara. Mfunira wa. Kitufu. Nebi dadi ya inamu. Na neta inza kukiriza. Kakati. Mze nebi dandi. Tuwadi tuwa girani. Ssebaana Kizito. Ssebaana. Kakati Ssebaana Kizito. Yali nyomu kuwanu kwa ngeinyo. Kubanga tuwa sika na mumu no. Ssebaana Kizito. Yali director wa mumu. Ngabacha ina sakomba. Ssebaana Kizito. Yali wa mamba nga ne kalinali nsubuka wa mamba. Ntegeera. Ssebaana Kizito najja asala amagezi ye musajja yasooka okusoma yinsuwalensi. N'ateeka wo state wayidi. Era Ssebaana Kizito yasooka amini okuteeka yinsuwalensi niki. National Insurance Corporation. Mugagga nnyo yende mu African community. Kakati Ssebaana Kizito ampita ngamba. Weyogedde n'omuyindi ko nze omuyindi agamba ki ti omuyindi agenda kukuba essasi walidde ssente z'abawotodde abalemedde Ssebaana sikata omusuze ebweru kakati Ssebaana nga naye kakati awo tukoze tutya mwana wange emugandi omanyi ssente z'omuyindi zimuddize
nemo muzayi saba yindi era mukamba era gwetu chimanyi tikali muhiriji yali aguza seraton nate kamune chifura iyo vechigenda muri kwa muri teka emiliyoni ya dola ngachibuka nechigenda kuimpiga mbebaji mujja ako nagenda muzayi nagenda yagamba Museveni tijuguza ba Ethiopia ni banagenda mubaina kam ne paike yes we are paike nali nchimanyi kati gunde bakimusuza kalimu hili yagamba musajja mpasendeza omusajja atunda buli kamukake naafuma Museveni mze nzenga manyichi afumira Museveni ngani afumo kalimu hili je Museveni yamusheshimye sheri namukamba ezafeza abayindi zifwa tezifwa omuyindi buli wawuze emyaka nsambu mwetwa na ino kuva mu business abana bakisambuza you will become general so tuze mu bwafu eh abayindi abo bimulaba baina kalicha yawe eringa ya bana balunzi bente abalunzi bente nze tuli ba mkwano nnyo tuli ba luganda mbagala nnyo rani lente nyingi singa ya batukabya kajiri abalunzi bente balinga bawala boba wazali bo mu family njavu etashobola kaba yonte 10 tojja kuwasa muwalaga bante 10 era nakwezo bakoleteka timwali tegera ndiritano mfudawale terijia kubeerawo why bwe babanga bakugulente 10 obufumbo nebufa namwe ono obufumbo bufa family ene egenda yeri nechimayete zayomeka 10 ebe babazi dusiza namu muteka yo bambeka kakati abasajja abagindi nabasajja abalunzi bende nabawala bo bafanagana abayindi bo bazali bo mu family njapo you will end up with a family tuire bitita untouchable eh niyo kujja kongwa okoze no gagawa tushobola gagawa lwaki tushobola tushobola kuva muno fa baganda chetu lina obayitawo yali mu hafu okakwala no uva mu kitufu kakati sebana kesho mara bubu oliza ti omuyindi agenda kukubesha yali tegesedda cha vambuza kati mutabani tukoze tutya Wanga sira ba ubi tu biashara kasho biyona biyenyeza kutounda. Biyona biwedeo. Vamu gamba tuita. Tu ina ba siruano. Baguze paka. Ninga tu ina wabaguziza. Ngobaguziza mpeo. Sebana yangu atani. Nakuchivega vega. Nangu da. Sebana yina enkora. Ndes ekoti yemwe bera mu lukumi. Ekoti bera mu twa. Ekoti yemwe bera mu chikumi. Yogende jitu walio mkwano kanga yageno mujja kama ulire bayamalo mujja kama ule manyu yakola mwana wange webale najja yo mtu anakati jacket 5 nzili ze 5 mwana yaga sewana apa sewana katenga bali pakamu sewana yali tata 10 kakati sewana kwe malo mulo kiro olukwe nemukati tutunde pa kanga tetu jitunze naita abagaga musanvu abasiru bagende bakuza pa nabaguza paka tebagula park hino bagula wali waguru ku rubugudu they don't know even where they bought these people the 70 don't know where they bought kati baba webi apa ate tebayita mutenda mulandi body ya Kampala state council kumanga mayo libayino pateya kakati omu kakumba kakumba yali mukwano gwange kakumba kyali shikakumba yafanna kuzino elena gena ne mura bewe chali sikakumba eri mukwano kwange nyo echa mutumisha kakumbo eche manyu bubara kola diru nga akumba takuwa ne chikumbi ne basaje bagagalwa chibu ne mpisa za kakumba ba muvulira tiyo mandwa bojipa oyafwa kakumba teyanzi bako nakuwasiriza kunzi banu no bena said atezi hange nange mara zitwali eri mu offer tuli neziraganye abakulu nebazizi zedimandwa kakumba nako sentezo kakumba bamwitanga kakumba ngasiye kakumba bakakumba bali babizi kakumba nazali bone miria bote ne kakumba kyali she yafa yali mukwano kwange nyonyonyo yenga bomwadiru akumba ko anti bamwita kakumba kukumba neze nganti anga bamubulira tie oyo yeto kumba sizi nze sente zange omenyaka kana akakojja sente zaga kana sizi omuyindi omukojja nga mukwano
nomukera kumachesa akumina bizi ekintu kyashoko kutunda chaga kan ne kyasemba yokutunda sizize ruwaji zaga kane ereta sera mukwanu mukere kumachanga gososogula tasero muyindi omukojja sente zaga kane kakati ne zange sizange ziriko bana nizo bomfera mabano ya fuala katika kumba kakumba bamu bulira kyo yo musaje yo mulaba ine mikisa minji ni umenye mikisa nze yenina wali wawo akafo kwemba dembera mu mubatunde enkoko kamwenye na wabesi ne aba danja kalogoro akana tujitizivu mwala mulungi nyo bwata kugundi wano kuda kuduwinto eh ekati pato yakaguze pato na yenna muyamba lwe batono umwala bamitangani umwala umunyoro bakwata pato bamupe kufesha usafika seteze basikwate nimbaka siye ya musa ni pato siye ya tuwa mwano tikiri hiyo lwachi bagi nisa usafiri kwa muno kumupako seteze bali bagada bamupe nimbaka bam kanzi nalikoti ingisi kakazi oyo kundi oyo njagala okutule nyine bibuzo wano bingi bingi bakubuziza kye nkugamba ti nze natula ne sebana ne mugamba nti omanyi ne segane segane yambitanga kojja mama we wanchima ne tugamba tufere tusya omuyindi ayagala sentezi yes abawutoda bagambi tibagenda kukiriza omanyi gwe abawutende chibakula oliwo omusajja omita kasayi naye mutya kasayi mugumu naye nakoze sikyamulaba kasayi yazimba mu ekizimbe naye yali akubye ekibaati kwati kozi basuzemu abawutende basulangamu omusajja ekyamuwonya owatu wakite yali asima ekyamuwonya kyati yasule ebinyu byatu nabyorekeza abantu nakiriza kumukuba eno ninga mu maso tubali yakubona ko abayise nafuruma paka kasayi kwa kuzimba wiki zimbe kyekiriwo kakati twatula ne sebana ne segane zisale tufira abakaka sebana n'abaguza first of all if you want to buy the council land how do you do the land is advertised you buy through Kampala Land Board. Yes, it's true. These 7 people, the original were 7. Nenzi ye mukakumba. Nyomukati vaya. Kakumba ne mukamba vaya tubakuzizza mpewo. Naguzo mulala. Sebana bwe yali agenda okuvayo nampita na ngamba mwana ati kadiru kafe kaita muti katokoze tia. Sebana yali mukubodi ya dip. Abantu bali bamenye nti Sebana mukristayo. Nzi nali sebanye nti mukristayo. Abantu abasiko bwenye bali bamenye nti kati Sebana kyeso. Sebana namulabira wano. Anti yaitanga John nga teriita Yokana. Sebana namulabira wano. Ngabere nnyo na kali nali nsubuka ne Lubaga. Anti. Era nagenda okuba. N'okusaba nga abira Lubaga. Nagenda okuwandika mu kinaana nga ali ku bodi ya muno mukristayo. Nga kizibu nnyo. Even me, I didn't know that Sebana was an Anglican. Nze namutegera nga bamusabira. Yes. Ndi mukristayo. Sebana associated with the Catholics. Never with the Anglican. Tibandi mutade na mutiki. Atina ayagala nyo dipi. Ne kundi sente za kajubi. Yes. Kubanga abeba kristayo. Aba wakanya mengo. Nebega takuchi. Kudipi. Kudipi. Ere Sebana yali mukwano nyo. Kwa kona lebo kutesa. Chitofu. Kona lebo kutesa na ye. Yali legal officer. Muniki. Ngono ya jikulira kumulembe kubote. Chitofu. Yes. Kakati dilwe isemu aku isi. Kakati ampita ngamba. Tuwaba feraluri. Tubademu. Tubademu. Mwa kuwe mvunu na bibia. Hapa kaka. Nituwa fera ni Sebana. Na hapa kama ngenda. Nalimba kuziza. Ngamuni musambu. Mbaga semu bana. Kalimuli kumi. Obanga bali bakuze. Yali asobola tiyo kubaka tamu abana. Chaiti kisoboka. They bought air. Abasajja abo ne ntula nabo. Ne mbagamba nti gavumenti yagala okudevelopinga park. Ti ye. Kanti mukize bakompensating bampita mabega. When you look at me, you think I'm a fool. Nibaddayo. You think I'm a fool. Ngaba na babadde bagamba nti you can suffocate me nti ndi mwapo. Am I a poor man? Nibaddayo. A man who started involving myself in what I never involved myself in. Njaga.
Nyejiro zisigade zono zigomi. Nze sina nebwokebera mu musayi wange temuli njaga kana katunukoka. Many people, I mean, Jaga, well, I tell you, is mad. Me, when I didn't call him, set out. Umsay Yomgaga Yampit. Nangamba Mirundi against a set out. Never to Gambi, your session is okuying Rambrocoli. To Ingram Brocoli. Jacoba to ye. Muhammad Cassidians, Tiarimus, Musiram Yangro Brocoli. Oh, no, Mutu no Cassidians. But me, I did not have. Maybe they feared me. I did not have. I did not see sessions of Barokole conversion in Barokole. To avoid that, two. Nangamba kwenkopo direct to Bangali ya dechumi. Sija kujia mukomera na ye bobango ina chovuli dwa. Nzemena banga tu geno kutambule bwero. Sendi za kweza achikopi. Bainzo kuti umukokote ne baguba wanga mugenda bwero. Mfune musente entono. E nako vezema mkaka jako bidi. Mbumuni mwenyoni. Ngabasa jawa baba binyo. Bako pi. Atake nza banyo. Kati nze sente zangi natambula anga nazo. Na ina haba kaka haba mpangachi. Wadu nagenda museta uzi. Ngabaka baine moto kemu. Ya unapito tujikaba na fena bichi. Umusaji umukaka ya sanga antambula mchivuka. Nanga kwecha atambula kwe. Tugende. Nangu ya landi kuruza. Mpia. Mpia. Nekadi na ajendo. Wava muno mkwata bukwasi kasente katono bwekati nga antono tono nampa benze mpya ze benze zije wava muno kwe kuli je wagulira muzeyi wo omuzimu kutula omuzimu we kuli kati eno mirundi wano yagezwa kuzika energy ya kubite enje jije yo kati yuse kati atengera kufuna yendala mpya ngono yingini because for me am credible yes abantu bonna banjagala lwakyamwe pere kuredi bomani siri mubi mu Kampala tusobola kufera bantu bomana mu myezi ebiri bwaki kakati abagagga bwe mwafera wakikulu kati abagagga babafera sibana yabafera ni bwo muwamagezi ii tebayina we bayina kati gwe tebayinza kunonya abagagga Museveni cannot compensate these people bagenze wakiriyo wakiwenuka I have all the documents bagulawa tebayina byapa how do you do when you are buying land in Kampala. Tewaina vya hapa, vya alizi. Andi nkupoli, devali kula wa originality. They were 7 originally. They became 11. How could they, after buying, did they sell? Ngamuba demusamfu. Ate semana agenda jana vaganti muli kuminomu. Na baka banyamu ati. Semana nangani yali musajia mkujukuju. Ate yali mkujukuju zeze na kiti. Nchoku bini. Teba gamba. Bali bala woza, ndi paka igenda kufawo. What makes their wound, the value of their plots is the presence of the park. Now that state council has developed the park, tebagula anga kumu eno, musenda. Bagula ili mulubu obutu. Bagula kulubu obutu. Ate waliko wa yama sanyalaze nene wetu. Esafi inge chibuka chone, chikwate kwa jirabi. It's not easy. Katiba kina kura hati ya wakati. Kati kwa chwanu kwa kwa teko. Nginda baku bila chwanu kwa mwani. Wati wanu kwa ayo kwa anonya na ye. Nginda mbamu wani. Mwanga hizo kwa kula presidenti. Baso kwa kusura vandu. Sewa ina uo. Kakati njaga la. Aba basajja abe kuminomu. Teba ina cheba ina uo. Tu aba fera. Sebana ya bafera. Tebagula mulandi bodi. Tebagula wawo na. Bagula wa sebana. Bagula wa sebana. Sebana ya liasa sulanguzi. Jibamuwa. I helped him to find the way to get up money. Nese gane. Mubufunza wagaga vibasa sura hii. Vibasa sura anguzi ya sebana. Nenga sebana hii ya liya sebana. Nenga sebana tunu nyowo kutunda. Natumula bau. Nemukanti hatu tunde paket. Bagama sebana buya tunda anga. Ngati dila wa kansala avi. Ngabuli omua muwele za ya kanto. Olaba. Butisa atibu no zena kukuba. Yes. Obukofira zena kukuba. Nenko li demusebe ntansa sude. Ni Museveni bwabata ansasudde bajja lijja kusigala mu Mumbai. Chogama tino. Yamba nikire bwa. Namba nikire bwa umuko yankuba. Mbuni nako mufukamiza ke must come here and his in I can only kneel am a man. I can only bend my legs when I'm having. Sokana kufukamiza kaba. Insonge yunga yakukwata mu bavu. Yes. I can only bend my wound.
Let us suffocate him so that he comes here and he is in his wasting time. Obedwa kwa yunkataji. Ha umuka kubidwa kwa yunkataji. Atibi diye bababiyo bikumanyi. Nakuganti. Kamari nguli musajja mukamu. Nakuganti abazirabaga. Okatera mandu ati gineseza akayukali bakalizyo. Obedwa mandu anuji niyesa mumpali. Nebanguba mstate house. Nebanguba mstate house. Nebanguba mstate Kabushenga yangu bawali. Tariyo. Kulibia wali. Mm-hmm. Atemba banja milioni chikumi theurupe. Mubatazi kusasuli. Wakatena manduandi njineseza kayoka lewakalijo. Kakati yo mkulu. Yalea galo kufuka president wa Uganda. Na kano. Kibatu wala. Babatu wala maugani kesi. Kakati atetu inayoruzi. Ululimi oruzi. Uruziba. Tuinayoru geru waba ziba lugama. Okabone kiziro kubi. Okabunganya mukayikita wazalireka chechecheche okabana ekiziro kubi okabunganya kumukayikita wazalireka obo baddo yakala kwa president ne bukulema nola bangu ogenda bufiramu bute okoleje ofuko mukopi bolaba ekintu ekize okusanyawo family yo wonga yo nyoko tawonge kayo Nebuli lola bechize echize kusanya wo familia yo kwata nyoko muweyo amakaga sigalewo okabona ekiziro kubi okawanga nyoko makakita wazalireka olole ruziba ngalufana no runyoro yes bana kakati ono mukuru obwa president botagenda bufuna yabuvuddemo yabufuna yatere mandwa yakubemandwa ne wachikuba nakaba he must come on his knees he need to come on my knees Nzi. Emandwa kubwa. Kakati onagambi bwati. Nti nzo mugagga seruwemba endabwe. Mbuza mwale tamali mirundi lwaki polisi buligwe kwata nga emuteberezwa okuba okuba bomu. Emkuba masasi ne mutta. That's what kamba bulize. Omusajja omu yaino omukazi nga wakyekyo. Kati omukazi oyo yayasanga ebintu awaka. Na wanyizizo mwana ya vula. Chii ya visikari. Okutusa kita wile ya kwate mboku. Na kubo mwana ya vula na mwabi nyuma. Yes. How am I going to solve this problem? Unusi mwana kati. City government musebe ni mumutusi za mumbera. Enchamu. Na baka ndi unakulu muna tuwa hitu kena naba utoto gule moto ki Japan. Nitusa nganga bode gadwa ya Uganda. Kenya tukati ya bode. Mwetuke nda mwote di ukulie mmeri. Nzenebaka njagala kulia matoke na nyama. Kubanga saula, eze nkoko siza agala. Bali mulimu kaluli mulimu. Habe jisambi nga chidene. Chidene cha sekoko. Hale kandie yembo. Na ye, umusajia ya kula ufiriji. Ajie nyama. Ni mbuza, nwacho jie ufiriji. Nwacho nyama ujikale mufiriji. Mbaba kuzibu bajikulati. Bajiria. Bajiria. Osanga abantu banji. Abagaga. Ngagula kutia yu mchere. Ubaya sukari ubaya achi. Nga jigali layu. Mkazi wamu wako uchi. Uwa chito jigali layu. Anti chengkuguri layu. Iyo jigali layu. A state behaves like a human being. You have put Museven in a fix. Tibaka muga. Baba jayu. Abada mzibaba ta. Kuterrorism. They were acquitted. Everybody who is taken to court of a serious matter is acquitted. Kati Museveni, tasobola kachakoze chichi. Anti government taina bujulizi. Anti chengkubuli, neta nebububera u. Money. Kubanga ba designi ngu musangu. Ti they are not talking about Kamuka was not charged with murder. Kamuka was charged with terrorism. Terrorism is a soft offense. It sounds like a coffin. Terrorism and treason is a good work. Terrorism is a treason is a man in you. Yes. Terrorism is a definition. That's why the Kamuka group was acquitted. The Gulu constitution. Kakati Museveni, you never never mulabe yaki kitanya, the mumuyambi. Naganti ever a civilian. Once we find you with an item. That is a monopoly of the army. Then you have joined the army voluntarily. When did I join the army? The number maker.
Ebibe na Museveni akikita nyagali ya nyama mu firiji. Wabana bale mujiria. Yes. Nti atake dabe mundu. Baba taba la muzi. Ni haba la muzi babi ya haba londa. Anti si ya haba londa. Judicial commission wemba muwa. Yena haba yo indosinga. Haba la muzi siba ninye nyi. Unkukainti omula muzi ya duki dee wangi. Ingana yali kukalamu. A judge ran to me his relatives. Bamukubira amasimu gata tegele. Nipa kanti miso mkubesende kubesende. Zimbabuli. Matekewe pagi. Matekewe pagi. Nachobe ran to me for safety. Singa simu la mu. Miso. Yekola. Yes. Kakati nkugamba nti ekyokutta okubasirizizaawo kivudde mu kkooti ne George Bush terrorism bwati banakuba Twin Towers buli wa terrorist gwe bakwatanga nga America bamuta American liberties kakati Bush yekola nagenda mu Israel New York nagula wa amaka amakomera nga buli ejja ku ttaka lya America bomukolaji paka sai area kola sai enefu numusajja walinga nzo mutunju naga mbalike baba 10 bagai sai ete yategera ndi bagenda kuba America bakitegera okuvale bakuba America ni bagi humiliating Americans decided to throw away their liberties ni baba gobawo ni no musajja minister na baba minister baba nae gwe kamba holi Museveni yoyo ze yankolera ebintu ebyo. Museveni yansomesa Makerere. Bwe yajja nga kyali mu press conferences. Egenda naga nebo ina amagezi kwe. Ne wasoma koma. Kamutawanya nnyo. Agati n'okumpa omulimu nalinganye. Amelia Chamber teyantwalayo. Ayikasa. Nali esikalidde ye. Naye Museveni yampa exposure. Tulunakulumu, tuwage na muamerika, nga waliwa minister, sija mwagira chifoji, buwa agenda, okupama, mwanda ni kuhundi toilet, mwela mwagutuli bumeka, waliwa katoilet kenyini, waliwa nakana akabira wano, akaba kaza hawa nina hapo. Abata sobola kukukula kosa toilet paper nkaganene nyiko ile yes. Kati yemu ya pama akakaba no bebasangula ya pama wali ho ekivundu nechikwata hotel yona he bano nyo omuntu asobola kuyola mwayiwe muli nabula a special force soldier eri agenze nabu yabajja ko dole ebi bitano ayola teke muli watu Amelia Chambada had to pay for a whole floor. Yeye unya yonna. Yes, baduka ko. A minister. A minister ngatama nyishi. Ngi wano baba sangulira obusangulizi. Yes, baba kansala ko district nachi. Nezi jja kuogera region mwe yali ava. Kubanga alibu weyamba. Ngotula walinga bakulongoza. Kati yeje balongoza diatura. Kagati. Wetwali tuva. Mu America uronga bakubye Twin Towers a minister yalisa inanda we bamugamba je ko musipi ko zo musipi ko gushibo rubuto lyene wako bwe yaja mwe pale nale ebe a minister in Uganda government hadi no other part badang wachi yandi badene zinu nene zipaza bayitanga paja what does it mean nti abazungu baba kuba mu Twin Towers nga ne n'abakazi okutambula n'obuwoowo bwabwe n'okusenya you could only find them mugundi mweno gundi gye bayitaani mwe bagula ebyabo yes nga nempale ogijjamu n'omusipi n'ogujjamu nengato n'ozijjamu ne socks n'ozijjamu searching yes kakati minister nga ekigwako what am explaining this tuyina ekizibu we have a problem. Nti, tuina ebintu bisatu. Abayekera abalwanyisa gavumenti nga balina kye babanja. Abaganda bakugamba nti omuzimu ogunatta tegwogera. Bakunyoyekeza ebyabyo enkoko jjajja oyagala ki? Naye omuzimu ogwogera, jjajja oyagala, omukubira eky'omuzzukulu tanima, jjajja mutagenda alime.
Kakati omusajja eyanywedde omwenge omuntu yenna bw'afa nga atamidde omuzimu bwe tugukiyita yoffe emmandwa guba tegwogera muleke okufa nga mutamidde omwenge temugunywa kiro mugunywako kyokka nti n'omulambo tegugwako mwenge omuzimu ng'omuntu yafa atamidde tegwogera n'abaganda kyova obalaba nti bwe batta omuntu bamusalamu olulimi bwe balutwale kakati what am I explaining? What I'm explaining is that the government is puzzled. When you arrest these people and take them to court because of their intimidating machinery, umulamuzatia. The judges, kagezi bamuta. Kagezi bamu gamba, nti kuata, emilioni lukaga, utaba sajia bakamuka. Kagezi kagezi naati. Katubaba tera buwele. Nagana, nibamuta. Nababuza. And by the time Kagezi was killed, assassinated, yali in front of Akolozi Beko Wasaidi. Why? Yali anonya Kameme. Bamkwila muruka ya Akolo. Yali in front of Kagezi. Did Kagezi, yali in front of Akolozi soldiers. Batikila watenta atambudimu. Yes, why did Kagezi's escorts not fire aba Akolo? Wachi tiba kubono mtu yes. Ya mkubama sasi. Uono gundi bageme hiri. Familia ya wibonye wibonye nyo. Bageme hiri bagena bage muta. Wibamu leka mulandi commission. Hiri mjustice ngatari. Na habe langa taina security. Eseja nilijia ni mungamba. Nilijia ni zesimanya abusiri. Tiku madamu umanyi. Tuwe milioni ya satu mwezi tukuni. Bagenda kuta. Na baga mbana bangenzi chiruta. Sizina. Okay, prepare for your grave. Sije nga chambu gambi chikambu chambani. What a helpot. Bagemeire is to see the president immediately. Kagezi did not see the president. Hey. No. She looked for Kameme from Wakuru. Ngaganya milioni lukawa. But what is interesting, olupapulora new vision inga lukulirwa Kabushenga. Immediately the woman died. Kabushenga published a story. Launching a fund to help Kagezi's children. Yali abatute. Kabushenga yomulimu kwe to divert. Bubayo chizimbe che makerere. Kabushenga yakubo muswe. Chinese to rehabilitate. Rehabilitating. Is it rehabilitating? Nibu wachibu bukede inevi intubia. Ante wakosa. Neda kanyinyo nyoleche intu chino. Kakati nkugamba. Tipulezi nyoze. Badi bakano kunse. Nakone mirundi eche. Nerize ndiri na wunye. Baku wate motoka yangi, nibajitu wale mugaraji, niremerayo. Kati motoka kuyeremerayo, nibangandi omanyi, tojia kutambula na wasirikali. Why? Soldiers don't move in private vehicles. Nengubilo wa military police bukwanuwa. Do you guard me or the vehicle? Nangandi haa, motoka baku umangu. Tiba kuma moto. Tambula na wasirikali. Bali nangu wakenda kuunzita. Uluba kugobaka wasirikali? Banziti. Nyinga moto kere medewa. Mkwela. Kubanga bali wa indisplayed. Kakati today. Abasajja abo bumula bila katibanda banga njogera. Ninzi nubu munzita munziti ya buhire. Wasiri mkwazi ya mkwazi. Kubanga. Tamuli konzisi. Olaja nye. Zinari wakide wa terrorist. If they come out and say. Tuine chetukolaji. Chetubanja. We are fighting him seven because of this. Tuagala secession. Tuagala 50% ngerimu ba no. Tuagala chi. Neye mwaba mba mganyo kukogela chemu agala. Nye mutabusi bantu. Yes. Terrorism is an international phenomenon. Yes. Kubanga bonoka amati ojifule political no ojifule tia political. Tolina. Ne terrorism tujibala. Terrorism ekola bweti. Ntikati abasajja abo bwobala abatujju nobala ne besi yebwakola bafaanagana. Yate besi yafaanagana na watatta muntu. Besi yafaanana abatujju. Natia. Let me tell you. They only differ on implementation. Besiji alingo mwana wechikubuko. Mwana wechikubuko mmanyi? Mmanyi. Mwana wechikubuko, wemutegera nti enchechi dede. Obe mbele ija kubambi, abera ati. Abera bobinyo. Mwana wechikubuko, wotegera akumu omuliro. Akabuto kazi. Akatune kazi imba wano. Nemutegera nti ya inaka bango, obaye nechichi. Akakubuko. When Besiji knows
that Uganda is going to host Chogamu atali kila ukwe kalakasa to chase away the meeting. Mm-hmm. Presi yabili wawuli ya ntumusebe ni agenda agenda kweru. Besi atali kila u. When there is a powerful visitor coming to Uganda, this is atali kila u. Ni tatabantu anti. Anti chengkubodila. They differ in the implementation. But their message. Tikakati mwichemuta manyi. Echikolesebe nabiyo namu East Africa. When I look at Kenya and Uganda. Bobby Wine, who was humble, could not, after the election he went, when Bobby Wine knew that the Secretary of State of the United States, Blinken, was visiting Nairobi, Yavayo again, they were going to tear gas. But tear gas? Anti Yavayo. In Kenya, Bobby Wine is a cool. Yes. Aba ekomera omubadde ba terrorist abamanyi nnyo kamiti abatolose batolose kakati kwe ndoboga nti wabakutte ebyo bibyo public relations ne bakoze batolose. Do you expect the Secretary of State of the United States of America to land in Nairobi? Tekisoboka nga bali batolose nga bali ba on the rules. Ha, tekisoboka bagobyani bagobya badakulira makomera. Yes, ne bali basigaddemu abapanga. How come that when these people go, they always attack a CPS. CPS, what is the value of CPS? Duachi, you explain it to me. Duachi, wabadeo mkutano ku CPS. Wabade. Abagenda ku CPS, unakubasanga wabasikala bakazo tezabaji buwebati. Eh? Tebasanga wabade. Duachi, bomu yabade ina mita asatu. Ukutu kabaliwe babade. Ovita loku sanga, ngate yaku yiredi ya senu nenu. Beside him. Two, when you look at the pickups, when you see a driver in a pickup, his boss is about to go. Was there a meeting up in the CPS? Mm-hmm. Yeah, he asked to what about your meeting? He, because when you see juniors outside the CPS, it means big people. What were they discussing? Were they preparing for a mission that was preempted? Well, what comes out if a bomb explodes near Kumanga Komera Yamundi and Narindi Bademu? It just appears about Sibiram. Narindi Bademu in Anyo. It up a boy yingi over the Banga, but it won't want to kill it in Yaw. Gatti, Bueva, Muevari, Abasibi Muevari. Honestly, Abasibi Muevari. What do you about Rose? Anti-Kubuli, Batrose Batia. And here about the next Sumuzaki Sumula Wonga, the man who never moved. Who was so umuloko royo alumirwe nyaba sibe ye yabadde java gulire yabadani mukuru bebijambia mulimo omuchori baganda agwe lwacha nabe bijambia nabe choli bayizo kuga ne banang lwachi mubate mebijambia nga mulimo baganda bokanga bachori zibalimo they are far away we bali bazimba islamic fundamentalism batu nulira ubusilamu. Yes. Kubanga, haba kominisi batu nulira kusianite. Mm. Ndi avalasha, lini ni agamu. Ndi, the religion is like the opium of the mind. He? Yes. Kiridia nazikali miaka ansamu. Ngatizikola? Ngatizikola. Nekolo bachef, ya sura Soviet Union, yali mkatuli chinga musomi. Papolo, ya papola. Nazizako. Nii. So, toiza kati abantu gundi kubafune yechiba fanana, chiemba gamba muintelligence yetukola, ntibate mabantu ebijambia, baba gobe mupipe, mulai niene ya pipeline. Mwita mupipeline. Boba basasuli. Kumanga yu joko liya baba muine. Shubo, nyini, yino kuwe nesente, baba vera chiba. Joko liya kweli liya. Niba muine yesi ndengazi mwini yokufuna. Ya, buli baba muteka, wali yo mason. Ere nakasa ketema mtu walayo. Halindi dekuwa mbono. Agenda uguni. Ibadiru nukasa. Bati mamuchusisa kwa mtade nakasa. Seru kamatofu. Haina masters. Ye bati kwa mbuwa ya kwewe uwebera. Yari kukabi inkano. E masters mani tupionu kabi inkano. Sasa miya ikanote. Seru kamatofu wa chita genda na hini mamuwechufu. Misa jawa ini ya. Ya inakubira mbuwa ya wawo. Mbuwa. Ye ufono. Haina mbuwa ya wawo. Nebigana. Haina the system. That's why I'm at home. Fighting me, but I'm at home.
nanga fire back. Kubanga sikadi mbaga musajja wini ari mu. The issue of who is who does not matter. Yes. Neo byekera mwagenzi wachi abanyankole. Mhm. Yes, wachi abanyankole barwanye nyu. Chinyeta yababuza nti why do you talk about Kikuyu eating when we are fighting in Mau Mau. So Oganti Basilam, that is not an issue. It is Islamic fundamentalism. When you talk about the people who are fighting in Somalia, are they Catholics? No. When you talk about people who are fighting in Syria, are they Catholics? Mm. When you find the people who are fighting in all of these countries, are they Christians? Mm. No. Luaji. Anti Mkugami into Lutaro. Tojia kutega ambwa ntula. Tijia ziria. Abazungu wababa inabia babala. Na baga ama nti Islamic fundamentalism ya faku bintu viviri. Mm. Aba Amerika, baba mfuta gaba walaku. Niba developing a war. Aba na aba somie, niba genda mu Amerika, aba walaku. Niba jizula nti Amerika, obuka gebu jawa. Mubo, niba funa gundi. Chena baga ambu, ti President Museveni, niyo java saidja muotoni area mndoza ni Uganda. Balabero achitula. Ono, elimudano, katayina wasula, katia inasula. Baja kubuza lwakete byali yunga tona jambu yezu. Obete echamu kubya Buganda. Ya gamba if I don't undermine Buganda. Tujia kubana Uganda bili. Eri developed and re- and developed. Ngabu wala wanoza Nigeria South. Yes. Ngabu wala wanti gundi East Germany, West Germany. Nila mchibati. Yes. Yejikuba anti. Obete yejikuba. Na baga ama ndi abatu wala abantu mwesani Uganda. Abasajja bali abatese nti bali bazina niziba gwako. Yes. N'obalaga obavuma magufa. Ebyo president byaga nti you taking these people there bavayo banyivu nyu. Bano tuli bakwata. Ezabwe zagenda. Yes. Obavuma magufa. Abakokoti bazitwala. Yes. Ekyokubiri ti abasiraamu abo bwe bali babasomesa eggulu bali basomesa okusinga ffe. Mm-hmm. Kubanga oyina okumanya nti Nabi Muhammad Chitiba chibere mwe mirembe jona. Yeje miyaka lukaka abiri mwe biringa Jesus against. Nabi Muhammad has this is about to happen, which Jesus doesn't have. Nabi Muhammad ya ganagena mkuru. Mwende ya kundoko imiraji. Nentuka mkuru mjana. Ala ya liya mpade swalata. Musa na ngama neda, tebaja zisala. Pamwana adamu na babira mpuru. Nga Musa ya gamba. Na asala kwa zero. Bali bali na kusala swala meka. Atano. Na aga maji. Abali mujana. Bamba degoe zaki la gana ni white. Abali kazi beba singo kubeda mumuliro. Bali imbanyo. Hey. Jesus does not have details about heaven. Abali kazi bali imbaji. Anti kubodi te. Te when you look at the two. Jesus who came to from heaven. And Nabi Muhammad who visited heaven. The other one has accountability. Eyo kunyonyo. Yes. Omusiramu bamubulira bwofa kyeki kubeerako. Ne mukabuli. Era bamala okuteeka mukamu ndani. Abakutadde mu baba batambula ddamu n'ozuukira. Nogaka nafudde. Mukamu ndani omutegeerera yes. Kati nfudde. Omufadde mu n'azuukira. Era oyinza okulaba ente ezeyo togiraba. Etundu omulambo guli ku pick up bakomunikating. Enkoko teba kabuli. Ente nefuwa. Yes. Kakati, bwosoma akatabo, the Bible, the Quran and the science, kulisani tojidukamu. Because you must understand kati gafa analyzing ebitabo. What did the author has in mind? The period of 600 years, development. Kubango inokwa nyanti, history yu naya tanikila mu Asia. Mumuli wa Nabi Muhammad, mumuli wa Jesus, mumuli wa ani. Chovola bandi oyogunde oyo bijingo yabagandi mukyosiza Bible leba muvuma te yasoma te yes mu Bible John yakugamba John the Lovely Jesus yagamba ndi alichusa Bible yenu najiteka mwe bibi alioka bomundu mungi nyo te yasoma yes te yasoma nete mukyosiza translation anti zote bagala kuteka olimi olwangu abantu basobola kutegeera anti yo kijeya makulu gacho
chovula Museveni bobo muvunuli akasiki ekyo ategeera amakulu gaakyo Museveni bobo muvunulira akasiki ekyo mu Kulaani entukuvu ebeera mu n'ekyoluwalabu si kusinza amagezi kakati kyembagamba tiwene werokwata these things as to why these Abaganda and these are Muslims. The rise of the Tabliks have explained. The Tabliki bajja wano bano abali mu government babaita bali reformists. We batandikira. Could the government allow gundi hooliganism abakatuliki to invade the Kerezia? Museveni yasobola okukkiriza okukola Naduli. Yakolagananga n'ekibuuka n'agendayo nga limpule Naduli tebaamukubi Museveni teyamugyayo Katuliki kyakimu muli bubi. Ono sipeseza wandira kazibwe bwe yatandika okuyimbirira obusiraamu ti abasajja abatali bakuma libakyafu n'agamba n'abeera n'ekirevu n'alonkinga ebitabo bye Museveni teyamugoba nga Kereziya ekambuwadde yamugoba. Yes, for us we have Christianity has a good bukedde bwekubye Kereziya vikikubiri yafunye sente naye omusajja omusajja abusajja bwabukedde bugwako ogwako nemukwata sente gwe omusajja abeera ebulenga nokwata sente noleka Nalongowe nogula ekizimbe nogula ennyumba nogenda n'abamyusa entumbwe nga Nalongowe ebulenga ennyumba yabituli emmanju so kakati ekyo Yesu is not kakati kiringa bwogamba at one time Abaganda babagobye mu gavumenti babamalamu maye gatalwali Abaganda alileka abushengo kabaka muwi kabaka muwo gwamitulabe Baganda have been sacked from government. They were soft spots. What is the about what happens in why? My God, you are going to go. My God, you are going to go. Never mafia. I am saying I am carrying Kurubiava mafia.